Munnamawulire wa WBS Andrew Lwango lwalira aleetedwa mu kkooti ya Buganda Road ng'omujulizi wa gavumenti wakati mu Bulumi era abadde bamukwatiridde. Lwango akubye ebirayiro bw'atyo n'atandika okunnyonnyola byonna ebyamutuusibwako DPC Joram Mwesigye olunaku olwo. Amuggo nengezaako okukwata naye nakutala kuba gwali gw'amaanyi. Addamu n'amukuba omuggo ogwokubiri ne nteekayo kamera Lwango alumiriza Mwesigye okumukuba n'amutuusaako obuvune mu bugenderevu n'amukutula enkinzi ssaako n'okumulumya ebitundu by'ebyekyama nga kati yalemala ng'ayinza n'obutaddamu kuzaala. Kikosezza nnyo mu bulamu bwange bwa bulijjo kati sikyakola. Ambulira ku miggo. Andrew era alumiriza Mwesigye okumukuba embuku ly'omuggo ate n'agaana okumutwala mu ddwaliro nga James Luhweza yeyamuyamba bwe yali akubiddwa. Ono era akisizza ku Mwesigye nti yali amwagaliza kufa. Bwe yamala okumukuba omuggo ogwokusatu nagwa muggo wansi awo n'akubira kantolonje amala ebbanga lyawerako makya lumansi awo. Mu nnaku ennyingi Andrew annyonnyodde omulamuzi Ssanyu Mukasa wa kkooti ne baddekubyeko bannamawulire abazze okubeerawo nga munnawaawo obujulizi ssaako n'ab'enganda n'emikwano. Lwango bw'abaddewo obujulizi akwasizza abantu ennaku era ye ne maama we bagikaabiddemu. Omulamuzi Ssanyu wa kkooti ya Buganda Road asabye bannamawulire bonna abaliwo ku nnaku olwo okujja mu kkooti eno bongere okuwa obujulizi ku DP sono nti kubanga kirabika Mwesigye yakuba bannamawulire bangi ku nnaku olwo. Omulamuzi era alagidde abasawo abajjanja balwanga ne Ssettimba okujja mu kkooti eno nabo baweeyo obujulizi bwabwe. Ssanyu Omusango bw'ati agongezaayo okutuusa nga 3 omwezi gw'okusatu omwaka guno abajulizi abalala ne basuubira okuleetebwa mu kkooti. Bapulida b'abannamawulire wano balaze essuubi nti oboolyawo bandifuna obwenkanya. Kibadde kirungi nnyo okusaidiye nti asobodde okuwa obujulizi ku nsonga ezaamutuukako mu mbeera eyo. Ebyo nga biri bityo tutereezaamu nti Charles Beranabo ayambadde galubindi alabikira mugabutikidde ku lw'okubiri ng'ayimiridde ne Dr. Agre Kiyingi mu kaguli ekifaananyi ekyakuba emyaka 10 egiyise tabeerangako muwagizi wa Dr. Kiyingi nga bwe kiyinza okuba nga kyalowoozebwa. Mu mboozi eyo ekifaananyi kye kyakozesebwa mu butali bugenderevu.